Se nga sinabuuza ku bakama baffe bano abali abagoberezi baffe abatwagala n'abatatwagala bwe kubanga muka Firstlady bali muvuma ne ngamba Freedom Fighter Bajjo sirise nga Firstlady bali muvuma bwe batyo ne ngamba Freedom Fighter kamunoonyeeko wa December de na sati olwanirire Firstlady kubanga omulimu twagwewa tetulina kye tubala mu bintu bino naye tulina kubeererawo abo abanyigirizibwa bakola ensobi sirowooza nti buli nsobi ebeera ya kuvuma abantu social media bagifuula ya kuvuma so ng'osobola okubeerako n'obeera omuntu ow'amaanyi n'obeera ow'ekitiibwa nga tolina g'ovuma nga tolina g'oteekako damage message neeyitawo neetuuka mu bantu naye abantu basusse okuvuma kuno naye mbabuulira mwenna abali ku social media kakono mumulaba eyasibiddwa n'avaayo n'alokoka eriyo abantu abamu nga balina kusooka kukwatibwa basooke bagendeyo mu kabula muliro bamaleyo mwaka nga gumu balioke bategeere nti okuvuma si kirungi Bajjo Great Mirrors ke kawunga kali ku mutiro tugenda bakolera akawunga sebo soko sirike live eno egenda kubeera mu serious mo professor professor ebyo Bannayuganda tusobola bagaana kuvuma buli muntu alina demokulasi okukola kyayagala naye omuntu avuma avuma ku nsonga ki kubanga tusobola kujjawo kuva ne obote kwamulemu okujjawo ne Museveni kumulemu okujjawo n'amini naye okuvuma si kyekikulu omuntu afunye eki mu kuvuma kyekikulu waliwo abantu nga beetaaga kuvuma tosobola kukijja enjagala okugamba ekibi tekijjaawo kibi ekufulu n'obaogiwe mula abasajja abafuga eggwanga balina emmundu balina tiyagaasi balina obuyinza omuntu wabavuma aweweerako tosobola kujjawo kuvuma ng'okitutte pasono okuvuma kisinziira ovumyani nedani kati buli omu alina eddembe okuvuma naye nze kamala okugala ku kya Firstlady tosobola kujjawo kuvuma eryo ddembe liweewa bannayuganda constitution kasita abanga tayingiridde eddembe lya mulala okuvuma buli omu alina rayiti okukola ki okuvuma kasita abanga takozesa mulala ekyokuvuma kyo si kintu kikula nze omuntu atakkiriza kumuvuma toba w'amaanyi buli lw'olikola ekintu otafuna akuvuma kitegeeza oli useless naye buli lw'olikola ekintu nga bakuvuma kitegeeza oli w'amaanyi kati ekivumya Firstlady mwerabidde ekintu kimu nti buli avuma Barbie Kyagulanyi si muwagizi wa nkyukakyuka beegasa amagye abiri ejje lya Allied n'ejje lya Allied ye NRM kati baasitudde force bafunayo akantu ki ke beekwata kati akantu kwayinza okwekwatako okuvuma Bobi Wine tebavuma Firstlady wawala bali mu kuba Kyagulanyi ekyo njagala n'omwana omuto akitegeere nti saawa zino abantu boolaba batute ensonga ya Firstlady ng'ensonga kubanga Firstlady talina kyeyayogera kiri awo kiswaza talina kyeyayogera kiri awo kyesitaza yagamba Museveni mubbi yabba akawulu okuva 1989 ng'ate kituufu kubanga Museveni yabba obululu bwabeesige nabba obwasebaggala nabba obwasemwogerere kati Firstlady yayogedde point naye nga balabanga nti Firstlady mukazi talina kubeera mu ntalo za bbaawe Kyagulanyi ne batamanya nti Firstlady alina obulumi bw'okubba obululu bwa bbaabwe n'okubba obululu bwa bannayuganda nze ŋŋamba awo tewali ddiiru nnene nnyo eryawe muvumya naye bw'omanya nti abamuvuma BNRM n'abawagizi baakiri ekiyimbi ŋŋamba twandibitaddeko namaanyi na maaso na bulamwa kyovalaba nze nno saabibwa makulu kubiddamu kubanga bakadama baasiba wa paadi nga batonye ebibada bakadama baasiba yambira abaana baabwe ate bamuvuma kati n'olwekyo ekya Firstlady okumuvuma kiraga nti Firstlady w'amaanyi nnyo statement ye bwagikola egenda viral sirabawo obuzibu awo abbe nti buli lwe batakuvuma oba nonsense kati bamuvumye avuddeko ki era bamuvumye struggle yavuddewo bakadama babongeza omusaala banalekerawo ogenda kubyeyo kitegeeza nti Firstlady kyamukyekinze nti she's a VIP in this country muntu w'amaanyi mu ggwanga muno statement ye egenda viral buli lw'olikola ekintu nga tolina kuvuma weetuge weeyoke olibeera nothing kati kyakulaze nti ye Firstlady w'eggwanga omutuufu nti bw'akola statement ye egenda viral kubanga njagala nkubuulire mu Uganda wano abantu b'otolera alingangako be bakadaama
wabarabye mu kivuru kya muno alieti nga tebali nyenyonyi kujja muyamba ate bebasudiriza ekintu kya First Lady ogulira bulungi kugamba abe kati nze kyampadde amaanyi ne mmanya this is a real First Lady of Uganda nti her statement ya amaanyi nnyo mu ggwanga that's why erumi abanyampi kati bakozesa akantu keyogeddemu kaako mbu Museveni mubbi naye tugende mpola mpola Museveni si mubbi Museveni gwenja kulaga kugwanvuma nayo.